Weewaawo obadde okimanyi nti emizimu mirungi? Ekirala obadde okimanyi nti tusanga ebizibu bingi naye ng'ebimu biva ku mizimu? Kyokka omuzimu gwa bulabe ng'ogusobezza, kyokka omuzimu mulungi singa obeera otegeera. Okugeza, muyinza okusigaza ekibanja nga kya busika naye nga kitammwe yakikuuma n'afiira mu nnaku nga yakola nnyo okukigula era nga baanyumiza agamba nti nkolerera baana bange. Kyokka kitammwe olufa abaana ne musaba mugabane mufune we muzimba. Abamu ku mmwe buli omu w'agabanye oli n'agamba nti nze ewange ntundawo. Okitegedde? Kyokka nga kitammwe yakola bukozi okubeerawo kw'ekibanja okwo, gwe n'otalowooza nti kye bakuwadde ebeera ntandikwayo mu nsi era businziiro bwo mu nsi okusobola okukuumirawo obulamu, era ng'ojja kusinziira awo ogule ebibyo by'oteekeddwa okutunda. Kitammwe ava mu buzadde kubanga omuntu bw'afa ate ayawuka nnyo ku kitundutundu eky'omuntu omulamu, era kitammwe bw'anaaba akomawo mu kifo ky'okuwabula, kubanga omuntu tafa, omubiri gwe gufa, asigalawo. Waliwo ekintu kye tuyita omuzimu, omuzzimuntu, kye kivaamu ekigambo nti omuzimu oba omuzzimu, omuzzimuntu. Kakati omubiri guno gukola ekifaananyi eky'omuntu gwe gufa naye guli omuzzimuntu, tegufa. Kitammwe yandibadde adda n'akuwa amagezi, eyandibadde adda n'alwana, kubanga omuntu ali mu butalabika ate asobola okulwana entalo nnyingi okusinga ggwe alina omubiri, kubanga oli omuntu bw'afa omuzimu guba gulabira wala ate ggwe akyali mu mubiri oba olabira kumpi. Bingi by'asobola okulwana mu maaso go. Okugeza, oyinza okuba olina gy'olaga mu kkubo nga waliwo abatemu n'ofuna ekirowoozo ne kikugamba nti yita wano, oba oyinza okuba ogenda Kampala, emmotoka gy'ogenda okulinnya n'ogituukako n'ekuseera n'ogivaako n'olinnya endala. Muba mutuuka mu kkubo ne musanga emmotoka eyakulesse nga bakusedde nga yeefudde. Ekiba kikulwanidde tosobola kukimanya. Noolwekyo ebintu ebiri mu butalabika oba ensi y'emyoyo mugiwenga nnyo ekitiibwa. Noolwekyo emizimu gino gitulwanirira wadde nga waliwo amadiini agagamba nti omufu talwanirira mulamu. Ekyo kikyamu. Nti omufu bw'afa aba amaze ebibye, omufu talwanirira mulamu. Ekyo kikyamu. Obwo bubuyabuya. Omuntu tafa yenna, omuntu afa mubiri, omuzimu gubeerawo. Era omuzimu mu kubeerawo bw'aba nga yaleka abaana aba abakuuma ate era aba abawabula wadde nga batavuddeeyo kwogera nti kola kino, naye ebintu ebisinga obungi ebiri mu ndowooza, endowooza ezisinga obungi zituwabula. Kyokka bw'oba n'ebizibu ebingi oba nga lubaala ababanja, osobola okufuna endowooza ezikusuula. Okugeza ng'oli bw'anaakwata ente ku ttale, oli bw'aneebaka ku bbujje n'asobya ebbujje lya myezi 3 okusobya ku bbujje, awo ng'omanya nti emizimu gino egyandiwabudde tegirina maanyi. Lubaale oba emisambwa gibanja ekika ekyo ne gisalawo okubaswaza. Okitegedde? Kubanga mwagaana okugitegeera ne gisalangawo buli ky'onookolanga kyonna kibeerenga kya buswavu paka lwe munaamanya nti tuliko ebitubanja mu famire yaffe. Mutambulira mu buswavu, mutambulira mu kugeyengulwa, mutambulira mu bulabe obw'ekika ekyowaggulu. Gwe ogwa mu butego, gwe ogwa mu misango, gwe obba,
gwe gwe basiba, gwe gwe bawaayiriza, gwe gwe bagoba ku mirimu, buli kimu kyonna nga kya buswavu. Lubaale ng'akubanja, olwaleero oyitimuka n'ogula ekizimbe, n'ogula emmotoka, enkya n'ogwa ne baseka. Olwaleero ofuna ekirowoozo n'osanga omulalu ku kkubo n'akunyumira ng'omulaba ng'omukyala anyirira, n'omwagala n'omupunyisa olubuto okukonna kuswala. Okitegedde? Kale tutambulira mu buswavu nga Lubaale atubanja. Naye ebiseera ebisinga obungi bwe tuba nga mu kika twetereeza, bajjajjaffe abaaseerera edda be tutaalaba batuba kumpi okutulwanirira. Omuzimu kye ki? Emizimu, okumanya nti emizimu gimmanja osobola okukimanyira mu birooto. Ekirala osobola okukimanyira mu mbeera mw'otambulira. Omuntu omuzimu gwe gubanja, omuzimu gwe gubanja olabira ku nzaalayo. Olubuto lw'ofuna lwewanika waggulu. Olubuto lw'ofuna lugalangatana. Mu myezi 3 ne lwagala okuvaamu. Mu myezi 4 oba 2 ne lubuliidinga obutasalako. N'oyandayanda, n'ogenda mu bamulirwa, bagga olubuto lwetoolako, lwana, nywa ku lino eddagala, ogwo muzimu. Abantu abazaalira ku biso ebitatadde, ogwo muzimu. Wabaawo omuzimu nga gututte ekiseera nga gubanja ebintu byagwo, mu byo mubeeramu okuba nga gubanja okugubikka. Era omuntu aliko omuzimu ebiseera ebisinga obungi oyiwa olutiko olwa buli budde n'oba nga awulira empewo. Kyokka waliwo olutiko olujja nga weekanze, olwo si lwe njogerako. Naye njogera ku lutiko olujja ng'omubiri gwo teguggwebwako mpewo. Okitegedde? Omuntu abanjibwa omuzimu okakasa nti omuzimu gukubanja, gusobola okulumisa omutwe naye ng'omutwe gukusimba mu liiso limu. Omuntu omulala abanjibwa omuzimu obeerawo nga oyayuuya nnyo, okwayuuya ndooza buli omu asobola okutegeera. Oyayuuya nnyo n'ojja amaziga. Omuntu abanjibwa omuzimu akantu katono nnyo kamukaabya. Ennaku bw'emukwata akaaba n'aleeta amaziga. Bwe wabeerawo ekitamusanyudde akaaba mangu n'aleeta amaziga. Omuntu oyo aba aleeta amaziga buli budde mu maaso ge. Bwe bamunenyaako akantu katono aba akaaba mangu. Ogwo guba muzimu. Abaako omuzimu nga gubanjiriza ebbanga ddene, nga baagusuula, nga gwafuuka gwa ntondo, nga munyiivu era nga teguteredde. Ogwo gwonna muzimu. Twagala tuwulirize omukyalo ono. Twagala tuwulirize omukyalo ono. Omukyalo ono yeddira, katulabe, yeddira muziro ki? Omukyalo ono ndowooza yeddira Lugave. Omukyalo ono yeddira Lugave era nga muzzukulu wa Katende Ndugwa. Era nga b'Olugave bano basibuka Ssese, ku lukalu bajjako Buzzi, naye ng'obutandikiro bwabwe baabanga Ssese. Era Olugave luno lwe lumu ku bika ebikulu ebimu bye tulaba nti bikulu bitutteko akaseera okusinga ku bika ebirala. Omukyalo ono alina obubaka bwe obulaga nti omuzimu gumubanja. Katubuulirize nyabo kw'oli ku mukutu ogw'okumanya n'okutegeera. Jjajja Mulangira gyebaleko webale kutuweereza mukama wange. Weewaawo. Kati jjajja nafunye obubaka, nabadde nnwana ne muwala Kaawa, muwala wa baaba. Kati yazze gye ndi ng'akutte akambe, naye akambe ako kabadde kawanvu nga si bwe buno bwambe bwa bulijjo. Kaakati omukyalo ono agamba nti yabadde alwanagana ne omukyala bamuyita Kaawa. Kaawa kitegeeza kukaawa. Bw'olwanagana naye akaaye naye ng'akutte akambe. Okitegedde? Ogwo muzimu. Omuzimu gukaaye. Omuzimu gwagala kambe kaagwo. Omuzimu gwagala olubugo lwagwo. Omuzimu gwagala kugubikka. Omuzimu gwagala olubugo, gwagala ekibbo, gwagala akambe. Kyokka okutuuka okukaawa bwe gutyo
tegutandise kubanjira ku mulembe gwo, kubanga singa gubadde gutandikidde ku mulembe gwo tegwandikaaye bwe gutyo. Kyekireese erinnya Kaawa, nga nwanagana ne Kaawa naye ng'akutte akambe. Okitegedde? Njagala mutegeere bulungi nnyo olulimi lwa Lubaale. Okitegedde? Nyabo tuddiremu katono. Jjajja Mulangira gyebaleko webale kutuweereza mukama wange. Okay. Kati jjajja nafunye obubaka. Nabadde nnwana ne muwala Kaawa, muwala wa baaba. Kati yazze gye ndi ng'akutte akambe, naye akambe ako kaabadde kawanvu nga si bwe buno bwambe bwa bulijjo. Naye tekaabadde kangera, kaabadde ka kiti nga kawanvu nnyo. Kati nga bw'angamba ajja kusala akambe. Ne mugamba kalegeza okansale. Kakati obwo bubaka, omuzimu gukubanja olubugo, gukubanja ekibbo, gukubanja akambe. Yazze omukyala gwe bayita muwala wa Kaawa oba Kaawa, kyonna kikiri kuba erinnya lyo tumaze oddifuna Kaawa. Okitegedde? Akaaye, jjajja amaze okukaawa, akutte akambe ayagala kakusala n'omugaa kale kansale. Kaakati nnyabo, nze mbeera ggwe saanitaddeyo magulu gange eri basajja, kubanga bwe bakufunyisiza olubuto ojja kuzaalira ku kiso. Bajja kusala, bajja kulongoosa, ojja kulemererwa okuzaala. Baabasawo mu ddwaliro baasoma eby'ekizungu era bo tebalema kujweteka nti amagumba mafunda. Ekyo nno kye kinsesa mu ddwaliro, sayansi wa bwongo. Okitegedde? Ne bw'olisoma omuwawa waliwo ebintu byotajja kumanya. Okitegedde? Kubanga bo abantu bagamba tusomye tuli ba pulofeesa, abantu bagamba tusomye tuli ba diguli, tuli bayivu, tuli bayigirize. Naye nga bw'onoonya obuyigirize bukutabula. Abalubaale tuba ne sayansi abayigirize gwe batasobola kuggukamu. Kati omusawo emulago, ono omukyala agenze kuzaala, eddagala alikozesezza erimenya, egganda, anywedde eddagala mbaamulerwa, ate anywedde eddagala mu ddwaliro, era buli lwakusatu abadde agenda n'afuna eddagala, oba buli mwezi atuusizza okuzaala. Eby'ennaku zino abasawo mu ddwaliro tebakyatawaana n'abalwadde ba mbuto oba bakazi ba mbuto. Kasita osinda n'osinda ne baggasindika, n'osinda n'osinda n'olemererwa nga bagamba kiso. Tebakyalina bintu bya kutetenkanya ebyo, tebadda ku mmwe. Okitegedde? Kale nno ebiseera ebisinga obungi waliwo sayansi ng'abasawo mu ddwaliro tebasobola kumuteebereza era nga yajja kujweteka mangu amagumba mafunda, alemereddwa okuzaala mufunda. Abamu babapasulanga. Okitegedde? Ndowooza bagaziya kasolo oba bakagaziya eno waggulu, naye eno waggulu leka tolina gy'osala, baleka bagaziya eno wansi bapasula. Asajja nno abawasa abakazi nabo nno balabye, omukazi bamala omupasula. Okubamu akafaananyi, mukazi bamupasudde, bamufuna mulungi mutoototo, bamupasudde najja abeera ng'eyazadde ekireku. Omukazi bamupasula kati bw'atatereera olaba bwafuuka nga lwera n'abanga alina ogusero. Okitegedde? Kakati munnange babapasula, abamu ne babapasula. Okitegedde? Oba bapasula mu mbugo oba biki. Kakati nnyabo, tega amagulu otege, naye suubira. N'abakyala abalala bangi abalina okwegendereza mu nsonga eno. Buli babeera nga bakulongoosa nnyo nga bakusala, nga mu kuzaala ozaalira ku biso. Abantu abasinga muleme kuyita mu nsi muwawa. Omuzimu guba gukubanja akambe kaagwo. Agambye nja kukusala, ono naga kale kansale. Kakati ez'enkanankana n'ebisiki tezaaka.
mwe mwenna nga mukuzaala bakusala bakulongoosa mutambule mwebuuze ne bw'oba tuli mulwadde tolinanga kulwala sinzira ku mbeera ekuliko genda weebuuze gamba lwaki nnongoosebwa lwaki nsalibwa lwaki siringa bakazi balala ate eddagala ndikozesa ndinywa era nerimenya ndikola abantu beesiga n'eddagala mu kiwato byeyubulo bya musota masonko g'amakovu bagookya bamu beesiga butto abamu beesibamu musota taluma kigede sitiiru ne bigaana eddagala mu ddwaliro n'onywa ne bigaana okitegedde kale no tulina okwegendereza okwewala ebiso okwewala okutupasula babapasula wabakozesa makansi ndowooza bakozesa makansi abasawo nno bawakanya obutonde bw'omutonzi kubanga obutonde bw'omutonzi bwe yali atonda omuntu ebintu ndowooza yabiyisa eno mu magulu okitegedde yabiyisa mu magulu ndowooza n'ateekayo obwongo oba omukono gwa Katonda gwali muwanvu kyenkana ki n'ateekayo obwongo n'amala n'awangayo eriiso n'ateekayo amannyo n'akola ki byonna ng'abiyise eno mu magulu wansi bwe yamala ku musajja n'atungawo era bw'ogenda okwetegereza omusajja alina olukinde eno ku nsigo emabega olulaga obutonde nti awo baatungawo obutunzi ekyo nno kiri ku muntu omubereberye ekifaananyi kyatambula paka ku mwana ow'omulembe guno new generation abaana abaliwo kati kize kitambula nga kiri uniform ng'akabonero akakulaga nti mutonzi we yali atonda ya okubumba omuntu yasembera eno mu magulu era awo wonna waali lwatika nga waasamye n'amala n'atungawo n'akolawo olukindo era omusajja alina olukindo eno emabega w'ensigo walaga Katonda we yatungira wuzi n'amala n'aziggyamu olukindo ne lusigalawo okitegedde ew'omukazi yatungako eno katono n'ayawula ennyuma n'ayawula n'akasolo awo n'aleka nga tatunzeewo kubanga waliwo ebyama kubanga omukazi waazaalira awo teyagattawo ew'omusajja yagattawo ew'omukazi teyagattawo omukazi okitegedde kiringa bw'onoobajjula ndowooza oluku bw'onoobajjula oluku kati we ew'omukazi ndowooza kubanga era bw'otunuulira sayidi y'eno lubajjo n'eno lubajjo n'agamba awo sijja gattawo mwana ajja kuyitanga wano okitegedde ebintu eby'enjawulo era omukazi ye talina lukindo omusajja yalina olukindo kuba omusajja ye yatungibwa paka ne bamuwumbako akamumbwa mwalina okufukira kubanga ye talina nnyo byayisaawo nawula okuba nti omukazi omwana waayita awo ye Katonda mu bugenderevu teyagattawo obwenzi nno bwe bunaasukka twagala kutwala kiteeso ew'Omukama Katonda twagala kutwala kiteeso obwenzi bususse ate obwenzi buva nnyo ku bakazi Katonda tumugambe gano amasanda ge bagattisa embaawo oba ge bayita wuuduggulu oba supaggulu naye supaggulu ayinza obutakwata bukyala kubanga obukyala bulimu asidi okitegedde kuba omukyala ayinza okusitama ku muddo n'afukawo olwaleero n'ekawungeezi n'enkya n'afukirawo wiiki n'osanga omuddo nga gulinga gwe bafuuyidde kati abakyala balina asidi gotasobola kuteebereza kubanga ndowooza oba mazzi ga mukwano mazzi g'omukwano go gavumula n'ebbwa tugambe obadde otambula ne weekoona oli n'agayisaawo olwaleero n'osanga omukazi n'omwegayya n'omugamba munnange ebbwa linnuma nsaba ku ddagala ne yeekwatayo n'asiigawo n'enkya ne yeekwatayo n'asiigawo ne luli ne yeekwatayo n'asiigawo ebbwa liwona mangu amazzi g'omukyala galinga malusu ga mbwa amazzi g'omukyala gavumula n'embalabe okitegedde singa mubeera muvudde mu mukwano mukadde ako osobola okututubikayo embatu osobola okugatta ebibatu bibiri n'obeera ng'asena mu kibakuli ne weesiiga mu maaso
okitegedde kyetaaga kwesiga ng'ogenda kwebaka akazannyo mwaka kavaamu weesiga ogenda kwebaka wenna n'olyoka onyereketa mu feesi n'obeera ng'ekikovu gwe kiyiseeko kati ne weebakirayo n'okeera n'onaaba n'ogenda n'okola ŋŋamba ggwe nga olina embalabe okitegedde abantu b'embalabe abasajja balina embalabe obusundosundo mu maaso buno obuddugavu akazannyo bwe kaggwa otutubikamu embatu bbiri n'obeera ng'asena mu kabaafu oba mu kataasa mbatu bbiri ne weesiiga okeera ku makya n'onaaba n'ogenda n'okola kawungeezi era ne mukaddamu akazannyo n'asobola okugafunira n'otutubikamu ne weesiiga bweweesiiga tonaaba osula nabyo mu feesi oba wayirindi tegavumudde wayirindi woowe ayiwa ku mubiri ate ensiri zannumye n'embutuka okwatamu bukwasi nga weesiiga amabwa okitegedde tegalaba ku mabwa ebintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo asidi amaanyi nga bwolaba amalusu g'embwa gavumula embalabe amalusu g'embwa gavumula ebiwundu era tutawana na ddagala singa oba ofunye amalusu g'embwa okitegedde nekyo nakyo nno bwe kiri asidi okitegedde kakati tubadde ku mulamwa ogw'emizimu omukyalo ono yandibadde teyeenyigira nnyo mu bikolwa ebyokwagala abasajja nga tannaba kutereeza muzimu ogwo omuzimu si munyivu mulwadde omuzimu gukaayi kyekiresa erinnya kaawa muzimu gukubanja nkuddiramu olubugo ogubikke bw'omala ogubikka oguterewo ekibbo otekemu akambe olina omuzimu ogukubanja naye nga omuzimu ogwo gubanja ebintu ebyo era nga bw'onooba tonnabiteekawo zaala teryagganye abakazi abamu babakomeza n'okuzaala oli n'azaalayo obwana bubiri ng'azaala bubi oluusi ng'ayinza okufiira mu kuzaala n'asalawo nabaana ne bagikyusa oba ne bagiggyamu ekintu ekikyamu kuba omuntu yandizadde abaana be nga 6 nga 5 nga 7 nga 8 kubanga bw'ozaala obwana obubiri tomanya bijja oyinza okuzaala obwana obubiri ekyomukisa omubi omwana omu n'afuna akisidenti oba ne balwala n'ofiisa n'omazaawo naye bw'obanga ozadde abaana bo 8 ekyomukisa omubi oba abaana 3 ne batawangaalawo oba 4 era obeerako ne bw'olabako kale no tugeme nnyo embeera ezo nga tukyali bato ekirala tulemenga okulowooza nti omuntu abonaabona yekka yaliko empewo tulemenga okulowooza nti omuntu alwadde yekka yaliko empewo abantu abasinga balinda kulwala oli abeera ku kitanda abajjanjabi abajjanjaba omulwadde omulala ne bagamba omujjanjabi nti obwo obulwadde nga tulabanga obuganda bagenda okutambulako okubagamba nti eryo jjembe lye limuluma naye nze ŋŋamba bwe nti abantu abasinga balina sayinizi ez'enjawulo naye nga beewuliikiriza nga kyandibadde kyangu nnyo okugema endwadde nga tennaba kukula emizimu tubabuulidde obubonero okitegedde omuntu abanjibwa omuzimu osobola okuwulira empewo ng'ejja n'ekuyiikira omulundi gumu osobola okwebikka mu kitanda nga tobuguma ng'onnyogoga waliwo empewo eya lubaale mukasa eyennyogoza mu lubuto munda ne wabaawo empewo ejja n'ekufuuwa nga ne bwewebikka mu buliri tobuguma omuzimu bw'otuula wansi oba bw'olambiikiriza oba bw'oba otambula gukusannyalaza amagulu kyokka ne kiwanuka asannyalaza n'amasannyalaze ga kiwanuka ga njawulomu ku g'omuzimu omuntu ow'omuzimu aba asannyalala buli budde era aba yeekyusa nnyo omuntu ow'omuzimu aba abalukabaluka amagumba okugeza oyinza okuba osituka ng'ogolola emikono oba amagulu n'owulira nga bibaluka oyinza okuba ogenda okwasama okulya emmere oba ekikajjo okwasamya akamwa emba ne zibaluka abantu abawogoka emba ng'emyaka gigenderedde oli myaka 7 omuzimu guba gwakubanja ne gukoowa kye bayita okkulindira mu kkoona okitegedde
Omuzimu gulumisa omutwe ng'omutwe gukulumira mu liiso limu, nga gukusimbira mu liiso limu era nga lijja amaziga. Omuzimu gukuleetera okweyayuuya buli budde. Singa mubeera ewaka nga mukuŋŋaanye nga muyina ensonga ze mwogerako enkulu, otandika okweyayuuya n'okujja amaziga mu maaso, ogwo muzimu. Musobola okuba muyina ensonga ze mwogerako nga muteesa ku bintu by'ekika, muli mu lukiiko ewammwe, naye nga muteesa ku nsonga za kibanja, zaaki, za musika, bintu bwe bityo ebiteesebwa mu famire. N'otandika okweyayuuya, ne weeyayuuya n'oleeta n'amaziga, ogwo muzimu. Gubaawo nga guli standby nga guwulira muteesa ku bintu by'ekika, oluusi tebinyuma, oluusi birungi. Omuzimu gujja nnyo nga mwogera emboozi ezitanyuma ne weeyayuuya buli budde. Omuzimu gujja nnyo nga waliwo omuvubuka akusaba, tugambe oli muwala naye ng'omuzimu tegumusiimye, n'otandika okweyayuuyiza okumu. Omuzimu gujja nnyo nga waliwo akunyiizizza n'ojja amaziga wekka nga tewali akkubye era nga si gw'ogayise, ogwo muzimu. Omuzimu gulumisa nnyo ekifuba. Omuzimu gulumisa nnyo omugongo. Omuzimu gukuleetera okukulowoozesa nti oluddewo okwegatta, omugongo nga guba gukuluma buli budde nga gulinga ogw'omukadde, ogwo muzimu. Emigongo girumye nnyo abantu. Emigongo girumye nnyo abavubuka n'abakadde. Kyokka waliwo emigongo egiruma olw'okulwawo okwegatta ng'amazzi mangi ku mugongo. Omugongo gw'okulwawo okwegatta gulina ennuma yaagwo, n'omugongo ogw'omuzimu gulina ennuma yaagwo. Omugongo ogw'omuzimu guba gukubanja n'omuggo nga jjajjaawo we yafiira yakwatanga akaggo. Omugongo gw'omuzimu otera okubaako omuzimu nga mukadde, ng'omuntu oyo akutuddemu we yafiira yali akaddiye. Okitegedde? Kale nno ebintu ebisinga obungi muyina nnyo okubyegendereza. Okumanya nti omuzimu gummanja kwe kubeeranga ng'amannyo go buli budde ge galwala ge bajjamu. Kyokka ne muwanga naye awangula amannyo. Okitegedde? Abantu abasinga nno batambulira ku sayansi waabwe ow'okusoma amannyo galumbibwa obulwadde, galimu obuwuka, biki n'agula eddagala erya habo, biki n'akyusakyusa, n'asenyesa ku Colgate, n'asenyesa ku ABC, n'asenyesa ku Fresh, waliwo eddagala lye bayita simanyi oba biki, oba baliyita batya, ddagala g'amannyo biki simanyi lino lya habo, n'akyusakyusa nga buteerere, n'agaya ku ddagala nga buteerere, amannyo buli budde bajjamu lino ne bajjamu liri paka lwalisigaza amannyo 6, ogwo muzimu. Kyokka ne muwanga naye amannyo agawangula. Singa abantu baali tebasudde nnono, waliwo ebintu ebimu nga tebyandituuse ku bantu. Weewaawo nti obulamu bw'omuntu waliwo ebintu ebikula ne birwala ne bikyukakyuka. Okitegedde? Kyokka ate waliwo abantu abamu abatandifunye bizibu ebyo olw'okugayaalirira ennono. Okitegedde? Kale ndowooza obubaka bw'omukyalo ono kansuubire nti butegeerekese bulungi. Omuzimu gukubanja olubugo, gukubanja ekibbo, gukubanja akambe. Mwewale okuzaalira ku biso, mwewale okulemererwanga amaka. Omuzimu nga gukubanja ebiseera ebisinga obungi bw'oba ne musajjawo mu maka, buli lwakugamba nti teekawo obeera toyagala, era oyagala akwebaseeko, naye entandikwa nga temunnaba kwegatta oba toyagala, era mugenda mu kikolwa ekyo obeeranga akakibwa olw'empaka. Wabula omusajja bw'akusinga amaanyi ng'ayagala nga tolina kyakkola, n'oyagalira muli nga mutandiseeko, naye bwe muba temunnatandika obeera toyagala mu kikole, ogwo muzimu. Omuzimu gubuza ekkubo abakyala ab'enjawulo. Omuzimu gukubeeza ewaka ng'oli ne muganzi wo nga talina kye yakoze naye ng'omuwulirako obusungu. Omuzimu gukuleetera mu wiiki ennamba okwagalamu okwegatta olunaku lumu, ennaku ezisinga oba toyagala kwegatta oba weegatta lwannaakola ntya.
omuzimu gukuleetera okuwuliza muganzi wo nti awunya bubi era ng'oba owulira oyagala kwebaka wekka. Omuzimu gukuleetera okuwulira ng'oyagala kusesema ng'oli ne muganzi wo muyimiridde mwembi nga buli lw'omulinaana oyagala kusesema. Ogwo gwonna muzimu. Okitegedde? Omuzimu gulumisa amagulu. Omuzimu guzimbya amagulu naddala nga jjajjaawo yayambalanga emikalabanda. Tugambe oli musajja naye nga gwe toyina ky'omanyi n'ozimba ebigere ne bizimbagatana ne biba nga tebikyajja mu ngatto. Era emizimu gizimbya nnyo abayivu abakola ennyo mu mawoofiisi amagulu n'ebigere. Okitegedde? Omuzimu okakasa nti gukubanja gulumisa nnyo mu kisekeseke eky'omukono wakati w'ekibatu n'ekisekeseke ky'omukono. Emikono giba gikuluma nnyo nga buli lw'ogisimba wansi oba oyagala kusituka n'osimbawo omukono gukumyansa omulundi gumu n'owulira nga ogubadde gwamenyese. Ogwo muzimu. Okitegedde? Omuzimu gusobola okukankanyaako ekigere kyakyala kisajja oba olugalo olumu ku ngalo ze zibeera mu kibatu n'obeera nga buli w'obeera oba munyumya olugalo ne lubeera nga lwenyeenya oba ekigere kyakyala kisajja ne kibeera nga kyenyeenya. Ogwo muzimu. Okitegedde? Omuzimu gukwasa kamunguluze. Abamu ne balowooza nti oluusi talina musaayi oba mazzi mu mubiri oba oyinza okuba otambula n'owulira ng'oyagala kugwa n'osooka oyimirira nga omutwe gwo gwewuuba. Ogwo muzimu guba gwagala kujja kulamula. Okitegedde? Omuzimu gukuleetera okwekanga ebintu eby'enjawulo okugeza oyinza okuba otambula n'owulira ng'omuntu akugirako ku mabega. Ogwo muzimu. N'otunulayo naye nga tomulaba. Ababeera mu kyalo oyinza okuba oyita ku lusuku olumu ne weekanga ekisanja ng'olinga alabawo omuntu. Ogwo muzimu. Omuzimu oyinza okuba otambula mu kkubo n'okyuka okutunula emabega n'olengera akantu akalinga kasitamye mu kkubo n'oddayo weetegereze ogenda okutuukawo nga kannya. Ogwo muzimu. Okitegedde? Omuzimu gulina obubonero bungi. Oyinza okuba weebase mu nju n'owulira eddirisa nga lyekaaka oba nga lyekoona n'owulira obuntu obukoona ku ddirisa. Ogwo muzimu. Okitegedde? Omuzimu gulina akabonero akalala. Oyinza okuba weebase mu kitanda oli najja n'akutuga n'oleekaana n'okuba enduulu naye nga gwe weebase naye takuwulira. Ogwo muzimu. Kakati nnyabo aloose ekirooto nga kaawa akutte akambe ayagala kakusala. Ogwo muzimu era oyina okufuba okulabika nti otuukiriza ebyagwo okwewala ebiyinza okuddirira. Kuba omuzimu bwe guba gukubanja teguba na kisa kuba guba tegutandikidde ku ggwe. Katuddemu katono tuwulirize eddoboozi lyo lino. Jjajja Mulangira gyebaleko webale kutuweereza mukama wange. Kati jjajja nafunye obubaka nabadde nnwana ne muwala Kaawa muwala wa baaba. Kati yazze gyendi ng'akutte akambe naye akambe ako kaabadde kawanvu nga si bwe buno bwadde bwa bulijjo naye tekaabadde kangera kaabadde ka kiti nga kawanvu nnyo. Kati nga bw'angamba nja kusala akambe ne mugamba kalegeza okansale. Kati nankwata eno ewasala nze ne nkwata eno ewatasala ku kiti ne tulwana kati ne ntandika osika akambe nga naye bw'akasika ne kamusalaasala engalo zonna. Lwaki ze nagenza okulaba ng'omusaayi guyiika ne nziruka ate olwo nga ndaba ndi waka mu kyalo gye banzaala. Ne nziruka mpaka ku lusalosalo olw'ewaka. Kati waliwo omuwala bamuyita Debula n'ajja nga ngoba n'angamba Nazifa sooka ojje ombuulire bwe bibadde. Nze taatawo bw'ajja ngenda kuwolereza.
nga nkomawo nga nsembera eno mu lusuku emabega wa ttooyi nga mugamba naŋŋamba kale kati gwe beera awo nze tatawo wajja ngenda kuwolereza. Kakati ekituntundu ekyo okwekweka emabega wa ttooyi omuzimu ogwo tegujja gwokka. Omuzimu ogwo oluvannyuma lw'oguteerawo ebyagwo bijja kuba tebiwedde. Ebyo byonna byonna by'olabye mweso omuwala z'adduka ng'akubuuza obadde ki n'akugamba yimirirawo taatawo bw'ajja ngenda kuwolereza. Ensonga ezo taatawo akuzaala ajjidde mu bituntundu bibiri. Ebiseera ebisinga obungi omuzadde ye yeeyimirira omwana. Abazadde bwe babeera nga tebaakola lubaale abaana mwe mukafiiramu mwe mubonaabona. Era kyova olabanga mu kusamira lubaale abazadde bandibadde nga basaale abaana okutambulanga nabo mu nsonga. Kyokka ate bwe bagaana osobola bulungi nnyo okutuukiriza ensonga kubanga omusajja omu ali enkoko ye. N'olwekyo muyina okwegendereza ennyo ebirooto bino nti taata y'aba nannyini lubaale, taata y'ateera abaana lubaale, taata y'avaako obuyinza mu byonna, taata y'alaga abaana lubaale era emikolo gya lubaale gy'atambulanga abazadde be baakulemberanga abaana ne bavaako emabega. Abazadde ne bagamba nti ayi lubaale tubazaalidde abaana bakuze, abaana bagende mu maaso n'ensonga ffe tukyasobola. Kyekitundutundu ono kyagambiddemu nti taata bw'anajja nja kuwolereza, n'odduka ne weekweka mu lusuku ewali ttooyi. Kyekitundutundu ekikulaga nti si muzimu gwokka wabula mulimu ebirala. Okuddukira mu lusuku mweso, bannaalongo bakubanja. Okudduka okulinaana ttooyi mweso, kabaka akubanja. Era nga kabaka gy'olina okuddukira okwewala byonna. Kyokka kabaka si kuddukirayo buddukizi wabula kabaka akubanja, akugamba nti nze byonna, kubanga gy'odduse obadde odduka balabe. Omulaba asooka ye jjajjaawo amaze okukaawa, akubanja. Jjajjaawo mu kubanja mweso, ne wajjawo akuwolereza mweso. Akuwolereza atya? Okukweyimirira nti kitammwe alina okuba mu nsonga ezo nga muzitambuza, kyokka bw'aligaana mujja kwetengerera. Okumaliriza byonna taata mu kugamba nti tumulinda tukweyimirire, oddukidde mu lusuku okulinaana ttooyi. Kitegeeza nti ansayo obumaliro bwo. Kabaka y'alina byonna, y'afuga byonna, era nga ye ansayo wakati mu kwetereeza n'okunoonya ensonga z'abajjajjaabo. Kansubire nno ky'otegedde bulungi. Akukuume Liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.